Omanyi? Hmm. Ejja kundeka ku madaala awe. Wano wokoma eh? Ejja kukoma. Tofaayo wano wokoma. Esente? Esente meka? Mutwalo. Sikujja ensangi? Mutwalo? Nze bata banyuko siringi nga 3-5. Nedda ssebo. 3-5 zivuga wano kumpi wano. Olina omuchanji w'emitwalo etaano. Mpozi tukebere kamale kulaba. Olina? Oba tolina tawerambu. Osobola okufuna wali kyenji. Tewali buzibu. Tewali ttabu. Nkulinze wano. Kale kansikye. Kale. Ninda kaawo. Kale. I'm not going to be able to do it. Atyabuzaali wali kumpi kenzikirire munoonye ndabe yamusanga kimanyi yakutte wano wano yakutte wano bwati yakumufuna muwala wasiibye otye bulungi olabiddeko omwami waliwo omwami gwendeese aviiriddeko wali kukkubo nanninza tampadde ssente zange maye mutono tuna alina abadde ayambadde masiki yaabwe mulimuli alina n'enkofiira omwami anviiriddeko awo kukubo nanninze tomulabiddeeko omwami kyoyo abadde awo si muwanvu nnyo ng'alina kamasiki kalimu ng'obumulimuli n'ekatopi nedda nakanwali wanji anti ate ono embo mbu simanyi anoonya mbu wali omusajja gw'anoonya oba amuleese n'atamuwa ssente wapooda nyabo leese omwami ne mukomya wali nangamba kakkirira anoonye ekyenji ontyo akkiridde maga mnize nenkoowa naye ngamba kanzikirire munoonyeko oba mulabyeko wano omwami si muwanvu nyo alina katopi n'ekamasiki sina mwami gwe nalabye wano ssente zange nyingi mutwalo munyambe oba mumulabyeko wano anti kiki omwami gwagamba oza si nedda si anko nakanwati naggana okwasamanya sama gyotamanyi eiye sebo wanji nyawo iragenda omunoonyezeeri yewali emigunwa eno tetulinayo bayaali yakutte wano nyabo ate eno sirabayo emiyaayo eno tegikwata nayo okitegedde emiyaayo egyaki emiyaayo gigeze negimunyaga munnange ha bana balala bakuno tojja basobola obadde buzibu ki omwami mulese ne mukomya wali waggulu nangamba kakkirira anoonya ekyenji wa 5,000 ampa omutwalo takomyewo gwebayalibo bakubbigwa n'amanyi taate nju toga tumulabyeko musajja ni alinga eki alinga ki hayiti ndabanga oli abadde ne masiki n'enkofiira ate abadde mu ssaati kali kansi balinga luusi genda eriyo wali emyayo sigwe kasoso okufiirwa guma kale taate nju omusajja gwe banoonya tomumanyi nze simumanyi yamanyi naye bwe baba bamubbye yasoso okukola loosi bantu bababba bulijjo naawe kale ssebo anti kiki ate naye emigunywa gyogamba mbu nno giri eri nze nga ndaba gye giyingidde munyo ani gwoyita omugunwa nakanwaki nedda ankoo gwoyita omugunwa anti nze ndabye yaze nga adduka weegendereze nno nakanwaki taate nju kiki naye lwaki onswaza ekyenkanidde awo kuswaza ntya otandise kukola buyaayi buyaayi ki kyovala nze nja giyita nnyo emigunwa kasa naye wafumbirwa mugunwa gunno nze kasita nkimanyi siri mugunwa oli ate wandinfumbiddwa wanimfumbiddwa neno taate njo gwe tewandiise mugunwa yo olagawo ngenda mu town sijova sijova mbadde nawe nva walala kati ngenda mu town kola sente zokola ziriridda wazi nzirina ozaagazaki otandise nakunyaga wenno zodduka okyusizza n'engoye enkofiira ogijjeeko
Nyagabichi. Tatenje wafuka muyaye. Wanabye konga munyaze. Tomunyaze. Akaka gwakakasa nti yenze. Tetukula yango chusa na bora tatu. Tomulabye. Wanabiyeko. Wanabiyeko. Kale leroto inajola gasiba ke wakati wabona kutukaka amaguru. Mbalwo jisigeni. Ogenda kola chimu tauni. Ngenda kukola. Tatenje yokola mlimo chimu tauni. Inkola mu tauni. Mu tauni jokola. Yes. Na yokola mlimo chi. Oba dot. Nkugambi nze nkola mu tauni. Tata njo nacho nonya ko mboli anze ntata ngende mutamu. Tata njo kola mulimo ki? Nyeza kola mutamu ni. Muntu alabye no ngunu waguno. Eh. Anti chichi. Mboli mukambo. Nawe nonja kuyisamu.